omulabi waffe omulungi olunaku olwaleero nyongera kwanirizaako kuketv obwakabaka anti okimanyi lunaku lwa sande buli lunaku amakungula eba etandise program so njagala kukulisayo wenna eyakedde ku kyaki era nkwebaliza katonda nti weebale kubeera ng'omunoonya ayongera okubeera ng'omunoonya lunaku olwaleero lunaku lwa sande mwena abakedde mu kyaki n'abakozi ateera emirimu egy'enjawulo twongera okubakwasa mukama katonda program amakungula buli lwa sande saa 12 paka 12 kitundu n'omuweerezaawo Salongo Mutesasira Paul ate olunaku olwaleero tukomyewo mu kufaamu eya Asima Agri Consultant Banu bakafuru mukurunda bakafuru mukutabula emere y'enkoko nga bw'ogiraba wano so tugenda kutandika olunaku olwaleero nga tukomo dokita asoka tweyanjulire olwaleero tuli kitukutwe akufaamu ennene eya Asima so olunaku olwaleero tugatunuulira ebintu bingi tugenda kusoka tulaba emmere ate then tugenda kulaba butya bw'oyinza okubeera nga osobola okutabula emmere nga gwe kennyini osobola okumanya ebirungo nti ekirungo kino bwe kitabulamu bwe nti bwe ntabulamu kyacu ne ntabulamu ne mukene ne ntabulamu ne kano byonna ogenda kubeera ng'obiyiga olunaku olwaleero era nga dokita tugenda butereevu eriye okubeera nga atusomesa dokita sayinsi okulaba ati olunaku olwaleero njagala nsooke weyanjulire abalabi ba KTV obwakabaka then tweyongereyo sayinsi okubalaba abatulaba nokubasanga amanya gange nze okotho chola Godfrey musawo mutendeke era wanwe muli kufaamu ekitukutwe olwaleero tuyina abayizi abava mu ebitongole by'enjawulo okuli Makerere okuli n'aba community betusomesa engeri gye basobola okwetabulinamu emmere yaabwe nga batandikiza okulunda ntontono kubanga abasinga bajja kutandika n'enkoko 1,200 entonotono tuba tubayigiriza bakikola batya era bakifunamu batya era olwaleero luno tubasomesa engeri gye basobola okutabuliramu emmere ey'obukoko obwa growa layer growa kakati ekisookera ddala omulabi waffe ayagala kumanya ku layer growa layer grower kati layer grower ono bwe bukoko buli obuvamu nga bwakava mu bruda nga buze bukuze kuze butandise myezi emeka myezi ebiri okugenda mu maaso kakati ekikulu mu byonna tusooka kufuna formula formula eyo yetuyamba okufuna bye tulina okuteekamu mu mmere yaffe kakati ebirungo bino already tubadde tumaze okubisa okubitabula tusooka netubikyusa mu mbeera ey'ensigo netugikyusa netukubamu nebifulo obuwunga obutali buwunga bwennyini kakati tubeera n'ebirungo bya mirundi ena okusinga tuyina ebirungo ebituwa amaanyi energy omuli kasooli omuli rice brand omuli maize brand maize brand rice brand ne broken maize kasooli omumenyefu menyefu kati netubeera n'ebirungo ebirala ngawe mujja okulaba ku boodi eno ebirungo ebyo ebigira ebirungo ebyo ebitabulwamu ebituwa protein ebisonga okuza obukoko obuto kakati proteini ono mu fomula eno tufuna ebirungo nga ebyennyanja tuyinamu sunflower cake tubeeramu ne soya sunflower cake omulabi wa KTV yetaga okumanya sunflower cake wabakamula sunflower oyo bajyamu buto ati waliwo kakali akasigala gwe bayita keeki kakati neono soya full fat ye soya oli omulamba omumala okumusiika netumukuba yena nabeera nga wa buwunga yoyo soya kakati netubeera ne protein ono gwe tugula obuguzi methionine ne lysine naye tumuteekamu oyo mugula muguzi temusola mwekolera tetumukola kubanga ajja special
Naye ne tubeera ne ekitundu ekirala ekituwa eminyo. Ku minyo tulina bone meal. Omunyo. Eminyo. Oba otegeeza ki dokita? Eminyo. Omunyo guba munyo, sodium chloride. Naye eminyo gibeera micro, obundu ya calcium, phosphorus, manganese, ebyo webityo, obutontono. Kati eminyo egyo tulina giva mu bone meal, amagumba. Amagumba gano bagocha, ne gabeera nga gasobola okugonda mu ngeri y'okugakuba. Nafuna mwensano. Kati ne tubeera ne DCP. DCP ye dicalcium phosphate, naye minyo. N'omunyo gwenyini ogwaffe ogwa bulijjo kuteekamu. Ne tubeera ne premix. Premix nabo mubeeramu eminyo ne vitamins. Okay. Ne tubeera ne limestone. Limestone ebeera ebiva mu lwazi. Lwazi no. Wetuba nga tukola simiti, tukosa limestone. Iyo ye nini limestone afanana ngo olio wa simiti. Wakubanti onali feedstock lime wa bisolo. Okay. So olio wafe ugetukosa wa simiti. Aha. Kakati ebirungo ebi ebina, bichisasi ngokole mele. Kati waluwe ebirungo ebidala, bietuongereza ako, ebizize ndwadde. Kakati muno, tubeera mu organic acid. Bia ambo kendeza kundwadde. Sidagala, wabula byo. Asidi gubatekamu alwani saka uka kabe akandi badde mu mere eyo kubanga mere eno jiraba ebirungu bino biva wanja ulu nafe kenyindi tujja tutambula tunyiza okutekereza bulwadde mu mere nga tutambula organic acid ene tuyamba kukendeza ku ndwadde kitegeza organic acid bamutekamu na alwanisa enkula ya bacteria muki mu mere nti wabawo ene akauka kali mu mere ya karwanyisa. Yes. Okay. Na dala wuko wubuleta wa salmonella ne E. coli. Kuyambisa kundiyana. Kakati ichidala, tubela mune akazize enduwa de kalimbo wa chitaka. Uono. Gutuwa yugila kuhigiri, wetuwa yutumugila kuhu. Na yutumuteka mumere. Okay. Katu wantuta demu salino maise. Kakati, ichidala chituteka chituyamba, toxin binder. Ono naye ayamba kugatagata obutwa. Okay. Wakati jukira kasoli ono webamu kuba. Wogendo webamu jamu nimiro. Urusi tetimutere kabulunji. Katnebu jamu na akukula. Rukuba amazi gacha alimu manjiko. Moisture yandi bade 13%. Na wizo kwesa anga kasoli. Katinga kati usizo neno. Alimu 14-15%. Kati wumutereka ayono oneka. Okay. Kati wayono neka, buli obuntu obumera mu kasoli oyo buleeta obutwa. Kati obutwa bwe tuyita aflatoxin. Kati obutwa obwo okubulwanisa, tuteekamu binder. Okay. Toxin binder. Okay. Chwe galo tukamu muliza tulaba nti kasoli singa banga alinga ya galo okumera. Njobo obumezo obo, bwe ina obuzibu. Ase obumeze, kakati si kasoli oyo ayinza obutamera, naye ayinza okufuuka black, oba anaafuuka kala. Okay. Kati kala eyo ereetebwa bumolds, okuze muli, ne bugireetera okukyuka rangi, ate ne testi. Kati bw'omukozesa ku mmere, ereetera enkoko okulwala amamiro. Okay. Okulwala amamiro mawogwe. Nebienda. Okay, kitegeeza nezifuna amabwa. Nina kyentegedde. Nti doctor enfira mukuziwe enkoko teziba nnungi. Enfira bye bikasoli ayononese. Atali mulungi. Kakati fetu gamba. Kyota sobola kulya. Tochiwankoko. Kubanga n'enkoko naye ino bulamu. Ate enkoko eyo weneri ekyo. Era na ujja kifuna. Ujja kifuna. Kubanga enkoko eyingiza obutwa muri mu mubiri. Nawe ojja kufuna obutwa obwo kubanga gwo olya enkoko. Kitegeeza kyonna kyowa enkoko oba kiwadde bulamu obwo. Kyekyo kyennyini. Akondoza omulizo okategedde. Tulina okugezaako okulaba nti ekirungi kye tulina okuwa enkoko. Naffe tufune ekirungi kye tuteeka mu kamwa kaffe. Dokira tuongedde kututiisa kubanga ffe abamu twakula ng'enkoko enganda bwe yingira mu ttooyi nebako byekoze n'ensalako omutwe n'eneeriira era naye eyina okulya kirungi
Wa denganda. Ya denganda. Oh. Kakati fumida ebeera fumida zichuka chuka. Mm. Kusinzira ku mbalirira ebei y'ebintu bino byetukozesa. Mm. Mu seasoni ebintu biyinza okuba ku bei nsamusamu. Off seasoni biyinza okuba ku bei nnene. So okyusa fumida kusinzira kuki ku bei y'ebintu. Mm. Ekirala entabula kubanga mulimu ebintu byetukirizibwa kutabula mu bungi. Karugambi kasoli ono nsobola okuteeka mu 70% bitundu tundu nsanvu ku 10 kutani na yisi sobola kozesa rice brand ono nteeka mu ebitundu ebisuka mu 10 mutani waliwe kigero nti ebintu byetukozesa mulimu ekigero enkozesa mulimu okujirongosa processing katugambe nti soyo ono tosobola mukozesa nga tomusiseeko oyino musika ate bw'omusika obubi tofunamu bw'otamusika bulungi tofunamu okay ayina okuba nti temperature zezo n'omusika n'atasiirira ate n'omusika n'abanga ofunamu ekyomukazi ogende ku kya temperature omuntu amanya ati anti kati ono gwefulumiza ali first class tujja musika mu ngeri yo era tukulagira bw'oyina okumutwala akusike bulungi. Bwemanga zenga njagala kuna kabangali. Anedda. Akabangali yoja kutoja kufuna kitufu. Okay. Kakati ni wabela we chidala, nti ebirungu bino, nimu, oyinza okwesanganga ekitundu ky'olimu, nga byebiriwo. Katugambe nti ngenze enguru, nja kusanga sunflower cake, nja kusanga kasoli, nja kusanga gundi, soya naye fish ayinza okuba mutunu kati mba angeza kukozesa ebiri byennina mu bungi ku kigero kyange kyegundi ekisaanidde nembanga biri ebirala mba sibikozesa bijja kuba ku bei ya waggulu so formulation kikulu nnyo bwobanga togiyina ngeri balance bulungi nga nutritionist agikukoledde tokola mmere okay kubanga ojja kukola butwa kitegeeza kiba kireeta enkoko okukona. Either ikona oba take wa production. Obwebanga ebadde yakubika maji ebadde yakuwa bulungi teja kuwa. Oba wali bwanga yakukula eja kulwa wonyo okula kati yebe kufiriza. Okay. Kitegeza nacho kya makulu nnyo omuliza era tulaba nti enkoko bwotajiwa kigera kyayo ekitekeddwa kubanga bajiwa kigiretera okubeera nga ekona ekyokulala tekula bulungi n'okubika tejja kubika bulungi ya kubika bulungi. Okay. Dokita kati ku nsonga endala nga tukyali wano abantu banetaze okumanya kuba amagezi nze byosomeseza ndabanga yetaaga omulabi wa KTV okwongera okumanya osomesa oyina yesomero njuba asobola n'okuwa omwana we kubanga ayogeddeko nti abamu bava emakerere twagala osoke otulambuliremu awo bulungi kakati wano wetuli somero naye si somero nga liri limumanya eritendeka abayizi bano abaagala okusoma ebya theory ffe wano tukola practical nti bintu tukozesa mikono gyaffe nti oli ajja ayinza okuba nga teyasoma nnyo kiri awo yakoma mu P7 yakoma mu senior 4 yamalako naye kyetunoonya wano tunoonya omuntu afune amagezi ate akozesa emikono gye okola ekyo kyennyini kyayina okukola wagenda mu field so eri mu university basinga nnyo okutuma wa theory theory mungi practical mutono naye wano obera wiki mukaga obera wono wiki mukaga wiki mukaga otege mukaga ngosoma nato okoze sengalozo ngabuli chimu practical you know chikola mu myezi gino mukaga wiki mukaga wiki mukaga chenyaga lokumanya ndaba nga kiri so interesting omuyizi mu wiki zino mukaga aba akutte ebintu bino aba bikute kubanga bikola buli lunaku abitomira buli lunaku abera mu nkoko muli naziriisa nazinywesa nakola vaccination nayo zebiyumba ate era naalaba endwadde ezitali ez'enjawulo naalaba ngeri gye bazijanjabamu naaba nga asobola n'okukola ki
asobola n'okuyiga engeri gye bakola value addition mu bintu ebiva mu nkoko, amagi, nyama, ebirala. Abazadde mwena gye muli mbakoola muleta abaana bammwe, abazzukulu abatalina kye bakola, tubayigirize omulimu guno bafunemu, kubanga mu kuyigizibwa kuno basobola okweyimirizaawo, tewali kirema, kubanga bino bye tukola buli omu asobola okikola. Bawe namba y'essimu, enamba yange eri 0772 nya mukaga nya 78 oba 0701 chinana munya chenda munya abiri munana. Dokita, kati wano kiwedde nti emmere ya feno erirwedde okujiwa enkoko obe ina kyabulamu. Mukyabulamu. Kati wano bali bamaze okuteekamu ebirungo biri ebya ebisinga obunene wano. Bataddemu ebyanyanja, bataddemu sunflower cake, bataddemu soya, bataddemu broken maize, bataddemu maize brand. Nebateekamu nechi ne bone meal. Kati wano bagenda kutabula mirundi 15. Hey. Batabula tufune kala nga kale ikwatagana kale ebereemu. Ebera kalemu. Kati tumala okutabula mirundi 15 nga bayanjaliza bulungi nnyo. Nga agenda okutabula siminti. Ne tuddira obulungu bwaffe buli obutonotono obwo teka mu benseni. Ne tujja tutoolako wano. Bitiyo nga bibiri. Tudamu tubitabula. Tubimasirako. Tudamu tutabula. Kwegamba mirundi gyaffe giri 15. Tusobola okukola mirundi 7. Ne tuwanjala bulungi. Ne tudamu ne tuteekamu bino. Ne tubawa mirundi 7. Nga tumaliriza dokita ku nsonga eno. Nali omulabi wa KTV yandi yetaze okumanya. Nti wano blandi. Maize brand ali wano kyenkana kyenkana kikiro ziri meka maize brand twataddemu yabadde broken maize brand yabadde kilo 25 kilo 17 ze kilo 3 ana mu 2 kati noteka ko kilo 15 ana mu 2 ze 5 mu 7 ya noteka mu kilo 24 5 musanvu 24 nsanvu 88 ziri wano ziri wano 88 kire ziri wano bwe zibanga byonna biwedde ziba mu 88 kati wana ajja kufuna mmere ewera kilo 2 ngewedde okutabulwa kati kilo zine 2 nga tumaliriza ku byemmere bino kilo 2 akubira omulabi wa KTV ekifananyi enkoko kilo zile 2 enkoko meka ezinzo kubanga zili sibwa mu mmere eno kakati kisinzira ku obukuru bwazo wanga enkoko buli wiki egende yongera ku mmere gyeria jukira nti mu mwezi ogusooka enkoko yandi baderi ya grams nga 8 grams nga 8 omwezi mulamba arugena mwezi gwokubiri ebegena kulya grams kilo 8 wali kilo grams 8 wali kile mune grams 2 mwezi gwokubiri kati ogena mwezi gwokusatu ebeeri mu kilo emune ne kitundu enkoko buzito emere jeje okulya akakoko ako kalya omwezi kalya kilomeka kile mune kitundu omwezi ogwo kakati ugenda okulaba nti buli mwezi zigenda zongerako tezibera static kati wetukira ku miezi 5 ebetuse mu kilo 2 n'ekitundu emere gyeria omwezi mulamba kyovula abantu tusobola kugamba nti kakati kwano ejako naye tubalirira nti mwezi ogusooka erya grams 8 mwezi ogwokubiri erya kiremu ne grams nga 2 gwokusatu kiremu ne kitundu gwokuna kilo 2 gwokutaano ebetuse mu kilo 2 n'ekitundu abazadde mwena gye muli mbakoola muleta abaana bammwe abazzukulu
abatayina kibakola tubayigirize omulimu guno bafunemu kubanga mu kuyigizwa kuno basobola okweyimirizaawo tewali kirema kubanga bino byetukola buli omu asobola okikola bawe namba y'essimu enamba yange eri 0772 nyamukaganya 78 oba 0771 chinana munya chenda munya abiri munana okay kali omulabi wa formulunji ato nakulwalero soso kutunulira ku ndabirira yenkoko mwemuli okubanga wetabulira gwe kenyini ebirungo ebyo manye bulungi bosobola okutabula ebirungo bino ofulumye enkoko egenda okubeereyo eyo mugaso ate egenda okugasa nawe ogifunemu ogenyumirizemu so asima agro a consultant bafude okubiranga bakutendeka so tubasuwa nona kule sande tugenda kubeerera ne doctor nga tutunulira ate ebintu ebirala nze omwelezaawo asalongo po Mutesasira musule bulungi mweraba.